Abatuuze okuva ku byalo 13 okuli Kasana A ne B Kiteredde, Bitooke Bisalire, Ngango n'ebirala mu Ggombolola y'e Malongo mu disitulikiti y'e Lwengo bakedde kwegugunga nga bawakanya ekyabagagga okusengula ekiyanja kya Malongo ekibadde kikwatiridde ebyalo byabwe okumala ekiseera. Nga abataka ebbanga lye tumaze wano tuzaaliddwa wano ekiyanja kino kiyamba abantu bonna wonna enzizi zonna zikalira naye ekiyanja kino kye kituyamba ng'ebyalo bonna abataka bonna abaasobodde era twatussaawa nga 10 ne tubadduse emisinde ne batuddukako naye ebimu ebino tubikwata. Kidiidde Abagagga Ssewandijeria onera nga ye ssentebe wa NRM mu disitulikiti ye lya Ntonde n'omulala ategeerekeseeko erya Captain Robert okuleeta tractor nga bagezaako okugulira amazzi gano gatambule balundirewo ente zaabwe. Ssaawa 9 tujja okutuuka nga ebigoma bamaze okubiteekamu nga bali kutudde amazzi gano agava ekakyera nago nga bagasaza agagenda ag'emidumu. Abatuuze oluwulidde guleeda ng'eyerula ku ssaawa 9 ng'obudde bukya bafulumya amayumba ne bagiyimiriza obutaddamu kubaako kyekola nga bagamba ekiyanja kino kimaze emyaka egiriyo 9. Si buli muntu afuna ssente nti yeeyisanga eriya Ssewandiji bwe yeeyisiza. Bassentebe ebyalo okuli Kaboogere John ne Kirumira Thomas bategeezezza nti oluvannyuma lw'okufuna amawulire g'abagagga okusengula ekiyanja kyabwe bakunze abatuuze okuyimiriza ebyuma bino era ne babeewuunya olw'okunyigiriza omuntu wa bulijjo. Kiyoke kigende. Y'ensonga yaffe enkulu gye tukola ki? Gye twagala. Poliisi e Lwengo ng'ekulembeddwa omuduumizi waayo ASP Lorica Emmy abadde mu ngoye za bulijjo basitukiddemu okutaasa embeera. Akulira ebyobutonde mu Lwengo Godfrey Mutemba alabudde omuntu yenna anaagezaako okusaanyaawo obutonde. Wano ekyapa kize kiri wano twasaba dda abaakikola ab'e Masaka aba MZO e Masaka n'aba Land Ministry bazemu kyapa kino kyafulumira mmanku yetu. Omubaka w'ekitundu kya Bukoto East Center Muhammad abatuuze kwe balaajanidde okubayamba naye ayogedde ku kiriwo. Ekiyanja ekyo kisookera ddala butonde bwansi. Omuntu takkirizibwa kusaanyaawo butonde bwansi gwe mulango omukulu ennyo pulezidenti wa Uganda His Excellency Yoweri Kaguta Museveni. Yatasikinga ba RDCs. Kati amazzi bwe yagasima ne gadda wa? Ne gafuluka gadda. Ne geyongere takula bantu. Yeri yeri bantu basikula bantu wa? Bali wa? Bali wa. Kati kuna amazzi gonna gaziru dawa. Kati bwe gamaze ufamu yi. Nangambo manyiti. Kati ekikulu ekiri wano. Gana amazzi. Nibe kumusana nibe kwaka. Nibe kakuzisa. Bakolera ku damu yange. Gebasi kimanti eno gawumya. Florence Tumupende yakusakidde kulire lino.